Mubachala bonna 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 baliwo. Lwaki wasalawo okuleeta omukyala alina olubuto mu maka go? Gw'omanyi tetandalagala na kitaawe? Ya, ekyamazima kiri nti ekigambo kwagala kizibu. Kintu kwagala kiki? Kizibu. Omukyala ye mwagala ebyolubuto lwe tebinkwatako. Nti talina nsobi gye yakolanga y'omukyala olw'ensonga yali mukyala alina omusajja. Yali mukyala gwe nasanga ng'alina olubuto lwe. Yalina. Kati nalikoze ekiwe nali musanze n'olubuto lwe. Mukyo olubuto nasalawo nsigale nalwo. Nja dulabirira mpaka lwali luzaala. Taata w'omwana bwali basazeewo okutwala omwana we. Ali mukola ki? Bwali basazeewo okumulekera maama we alibeera naye. Kubanze kyenjagala ye mukyala gwe neetaaga. Naye anti ensobi gyewakolamu gye nkunenyaamu waalibadde oŋŋamba. Naye mbeera ng'ensonga eyo ngitegedde kuba ninawe nakusinkanya jjuzi ne twogera ku nsonga ezo n'ondaga nti olubuto lulwo 100% wambo tewambulira kituufu. Oba oli awo naalibadde nsobola okubeera ng'embeera eno ngitangira nga tennaba kusajjuka. Ne nfuna n'ebigambo bye mugamba era ebimussa mu layini. Naye kati obwedda ntamattama butamittami nga mmanyi nti nno ye mukyamu. Ekyo naye nakola.